Waliwo olugoye Kenzo lwe yayambadde wiiki eno, ndoza ne mu video la featureinze video ya semyekozo akasuti okemulaba kalimu ebibomboolaako ebikalakala ebinyumye yali wambadde this week. Waliwo designer agambibwa okubeera gwe bayita Brax, y'omu ku batya ku designinga Kenzo. Mbu designer ya designinga ne Rema Steel. We don't know whether it was a coincidence okubanga this week they all dressed in the same cloth. Olugoye olulaba Rema ayambadde ne Kenzo ayambadde zonna bazambadde weekend emu. Almost ngwezo nga bali ku mukolo gwe gumu, ngwezo nga bali nga ba meetings okitegeera. Okusa kugenda buliddeko nti olugoye luno Drax yaba amanyikiddwa nga Brax yaba designinga bana ababiri. Wadde nga bayawukana naye yasigala a designinga Rema mpola mpola nga wa designinga ne Kenzo. Kati ndowooza yagambye kamba kube buli omu olugoye akole ki ayambalirwe. Naye ate ne mpulirako ne mu nkubombu mbumbumbu. Kenzo akozesa Drax oba Brax okusaba Rema omwana. Amugamba omwana mumpe omwana okubeera nange mu maka gaffe gye tusinze gye tuwangalira. Ya Rema mbu ebigambo bya Brax aganyo biwuliriza agamba mwana nga akyali muto mubaddiza. So biri awo olumu yabigasse lulwe naye ng'olugoye lusinze okwogeza abantu ebigambo. Era mbu lwaki Rema yayambadde olugoye lulumu ne Kenzo this week, lwaki Kenzo addressed the same style. Naye nga ensonga eriwaawo kigambibwa yavudde ku mukulu Brax abadesigninga designer mbu y'omu adesigninga bana ababiri. Kyovula bali mu goro most lwe lumu olutrendi ze weekend yonna yonna. Bintu si byangu amaliga abantu ba Kenzo ne Rema mazibu okuva mu bazibu okuva mu mawulire. Tukyayongera okuba facinga this week era Kenzo akoze n'oluyimba lwe bayita semyekozo. Olabadde mbaserebu wona video yabadde yamanya nyo gyebasuutingidde kawondo za munyonyo yifulumya enjira byona gidropping awo ku mukutu. So bano kizibu bewala because buli akatonya eri bakakasuka buli akatonya eri bakakasuka since they are your people ate mbaagala nnyo kati tunalaba gye binaggwera naffe olusiba tetwaga nnyo byogerako naye kakyakola kubanga bibijja mu industry and bangi baagala obiwuliza because bangi muli bafaani ba Kenzo online ne ku mukola yaffe ya bulijjo. So bwe gutebekuliza wasoma mandi olukwendiga wiklifsali tusinza Kampala okubanga tuwuliziganya.